Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu, amiina. Abooluganda mbaniriza mu discussion yaffe y'olunaku olwaleero. Nga bulijjo tusooka okwebaza Omukama Katonda olw'ekirabo eky'obulamu, obukuumi bw'atutaddeko n'ekisa kye ekitibwa n'enteno tukimuddiza. Tusooka okusaba okwetonda naye tutambudde obubi mu nneeyisa, mu njogera, mu nnyambala, mu bikolwa. Tumusaba tukwatule ekisa atusonyiwe ate atuluŋŋamye mu kkubo ettuufu. Twetonda wonna we tutambudde obubi, Ayi Yesu Kristo tukwatule ekisa. Kigamba butwala butunda okwebeerako olunaku olwaleero. Avudde mu Amosi omutwe gwa 2 olunyiriri lwa 4. Omutwe obusungu bwa Katonda ku mawanga amajeemu. Owooluganda obadde okimanyi nti okujeemera Katonda kibi nnyo era kisobola okutuzikiriza ffenna n'okusaanyawo amawanga gonna. Amosi omutwe gwa 2 olunyiriri lwa 4 wagambye bwe wati: bw'ati bw'ayogera Mukama nti olw'ebyonoono bya Yuda 3, weewaawo olw'ebina sirikyusa kubonerezebwa kwe okumuvaako, kubanga bagaanye amateeka ga Mukama so tebakutte biragiro bye, n'ebyobulimba byabwe bibawabizza bajjajjaabwe bye baagobereranga mu kutambula kwabwe. Amiina. Abooluganda kigambo Katonda tumuwulidde bulungi, era wano tulaba akabi akali mu butakwata mateeka ga Katonda oba akali mu kujeemera Katonda, obutagoberera by'atugamba. Amiina. Tulaba Katonda ng'avunaana Yuda olw'ebibi byabwe, era tulaba ebizibu ebiva mu kusinza ebifaananyi nti kuviirako okulimba mu by'omwoyo. Amiina. Era mu kigambo ono tulaba nga okusinza okw'obulimba n'okusinza ebifaananyi bireetera Katonda obusungu. Amiina. Wano nno tulaba ebibi ebiva mu bujeemu. Amiina. Ekisooka okuzikirizibwa. Tulaba nga Katonda asobola okutuzikiriza ffenna olw'obujeemu kubanga waliwo amawanga ge yazikiriza. Amiina. Tulaba omulembe gw'amataba Genesis 6:9 bwali bujeemu. Ensonga ey'abazikiriza bwali bubbi, effujjo. Amiina. Obuli bw'enguzi, emputtu Genesis 6:5-7 ekyavaamu gali mataba ne gasaanyawo ensi yonna okuggyako abaana oba ennyumba ya Nuuwa. Bw'osoma Genesis 7:11-24. Twongera okulaba omulembe gwa Sodoma ne Gomora nga nagwo gwazikirizibwa Genesis 18:19. Ensonga byali bisiyaga, obugwenyufu, obutafaayo ku Katonda Genesis 18:33. Amiina. Bano baazikirizibwa na muliro. Bw'osoma Genesis 19:24-25. Twongera okulaba Abayisirayiri abaasooka mu ddungu. Bw'osoma Numbers 13:14. Ensonga ey'abazikiriza bwali bujeemu, obutakkiriza. Numbers 14:1-4 kye kyabaviirako okutaayaya mu ddungu okumala emyaka 4. Amiina. Nga bali omwo bazunga. Bonna baatuuka kufa nga tebayingidde mu nsi nsuubize. Bw'osoma Numbers 14:2-35. Banne munansonyiwa kayitamu naye ssenyiga nnuma n'ekifuba. Amiina. Tulaba omulembe gwa Yuda mu kiseera kya Yeremiya. Bw'osoma Yeremiya 2:4. Ensonga kwali kusinza bifaananyi. Kigambo Katonda alina waatugamba temusinzanga bifaananyi. Amiina. Temwekoleranga bifaananyi. Amiina. Obugwenyufu bwabwe n'obutafaayo ku Katonda kyabazikiriza. Bw'osoma Yeremiya 2:13-19 ekyavaamu bwali buwaŋŋanguse e Babilooni, okuzikirizibwa kwa Yerusaalemu ne yeekaalu. Amiina. Yeremiya
Omutwe ogwa 39 olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'ekkumi. Tulaba omulembe gwa Isirayiri mu kiseera kya Yezu Kristo mukama waffe. Matayo 23:24. Ensonga kwali kugaana Yezu Kristo nga Masiya. Amiina. Kwali kumugaana kumukkiriza okumenya amateeka ga Katonda. Matayo 23:37-39. Ekyavaamu kwali kuzikirizibwa kwa Yeruzalemu ne yeekaalu. Bw'osoma Matayo 24:1-22. Amiina. Kwe kwali okusaasaana kw'Abayudaaya. N'olwekyo kigambo wa Katonda ono tumuwulidde bulungi abooluganda. Amiina. Era nga akwatagana ku kabi akali mu kujeemera Katonda. Amiina. Akabi akali mu bujeemu bagiyita disobedience. Obujeemu kye ki according to the Bible? Ndowooza kye tuba tutandikirako. Obujeemu kwe kukola ekikolwa ekyokugaana oba okulemererwa okugoberera amateeka ga Katonda oba ebiragiro bya Katonda mu bugenderevu oba mu butali bugenderevu. Yes, bangi bagamenya naye ng'ekituufu bakimanyi ekyokukola, ekitegeeza ne bagamenya mu bugenderevu. Ebyokulabirako amateeka ga Katonda, etteeka erisooka livuga nti osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala. Amiina. N'osanga omuntu ng'akimanyi naye n'amugattako emisambwa, lubaale n'amayembe. Amiina. Olubeera togamenye mu bugenderevu. N'osanga olunaku lwa Katonda olutukuvu, etteeka litugamba nti olongoosanga olunaku lwa Katonda. N'omanya nti leero lwa Sande, maama gwe n'okeera mu katale ogenda osuubule. Weerabidde nti ne b'ogenda obbiguza nabo bakedde mu kusinza. Kikuggyako ekyokusooka okusinza Omukama Katonda wo. Abakatuliki olw'Esande tuluwe ekitiibwa. Abasiraamu olw'okutaano muluwe ekitiibwa. Aba Seventh Day olw'omukaaga mulumanyi si lwa kubajjukiza. Amiina. Sooka osinze Omukama Katonda wo. Amiina. Tekiina kye kikuggyako kusooka kusinza Mukama Katonda wo. Tekiina kye kikuggyako kuwaayo olunaku lumu mu wiiki n'ogamba luno sigenda kukola. Ngenda kwebaza Katonda wange. Amiina. Bw'ovaayo genda out naye n'osanga omuntu nga ye olw'Esande lwalabye okugenda out, olw'okutaano lwalabye okugenda mu basawo. Amiina. Agende yeeraguze. Olw'omukaaga nga ggwe lwe lunaku lw'ofunye okugenda okukuula naye nga tokimanyi oli mu Seventh Day olina okugenda ku church okwebaza Omukama Katonda wo. Okusanyuka si kibi naye ate tumanye eddi lwe tulina okusanyuka. Amiina. N'osanga nga ali mu nnimiro ku lwokutaano kubanga enkuba yakedde okutonnya ate munnange bansanyusa. Olw'Esande eddu balumanya era ennamba y'abantu esinga bakimanyi. Olw'Esande abantu tebagenda mu nnimiro naye olwokutaano n'olwomukaaga banyooma ziri. Ne weebuuza Katonda bo owaabwe bamusinzaako ddi? Amiina. Amateeka ga Katonda tugeekuuma ddi? Deuteronomy omutwe ogw'omukaaga 17 etugamba keep God's commandment. Amiina. Egamba nti munyiikirenga okwekuuma ebiragiro bya Mukama Katonda wammwe n'ebyo bye yategeeza n'amateeka ge. Amiina. Waliwo atamanyi mateeka ga Katonda? Tugalina gali 10. Osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala. Olongoosanga olunaku lwa Katonda. Amiina. Otyanga kitaawo ne nnyoko. Tobbanga, tottanga, toyendanga. Sigavudde mu oda ndi mu kugabajjukiza. Olekanga okwayiriza n'okulimba. Teweegombanga bintu by'abandi. Teweegombanga mukazi w'abandi. Ennaku zino bye tukola. Mukama agenda tuzikiriza nga bwe yazikiriza bali. Amiina. Nesimanyi ngeri gy'agenda tuzikirizaamu. Tubeere beesimbu nnyo eri Omukama Katonda waffe.
Waliwo ebibi ebirala abantu bye bakola ebitali bya bugenderevu, biri babikola na bugenderevu. Amiina. Naye bino si bya bugenderevu. Ekisooka okusaddaaka abaana baffe tufune obugagga. Amiina. N'osanga omuntu n'asaddaaka omwana we mbu afune obugagga, n'awoza mu mutima gwe kasita sisaddaase waagundi sina gwe ngenda kulumya. Yeerabidde Leviticus 18:21 towangayo ku zadde lyo okubayisa mu muliro emoreki. This means child sacrifice. Tetulina kusaddaaka abaana baffe kufuna bugagga, tulina kunyiikira kukola na kutereka. Amiina. Fangayo nnyo okumanya expenditure yo ne income yo. Kyova abagagga bayingiriza wagazi ne bafulumiza watono. Ate ffe abaavu tuyingiriza watono nnyo ate ne tufulumiza wagazi okufa obufi. Amiina. Ogenda okwekanga tolina ssente, okakkana osibidde mu ssabo, okakkana osibidde waluminati. Jjajja bankebereko, jjajja bankobe mu ttooki, ssente nzikola teziwera. Ajja kuwa yaleeta embuzi 2 oba embuzi 4 ezitali zino ez'amagulu 4, ez'amagulu 2. Yeetaaga musaayi akuwa obugagga. Amiina. Ogenda kakkana osaddaase omwana wo, osaddaase mukyala wo, osaddaase bbaawo kubanga oyagala ssente. Amiina. Etteeka namba 6 litugamba litya? Tottanga. Tulisanga mu Exodus 2:13, Deuteronomy 5:17. You shall not murder. Key principles kize tujja wano eno. Ekisooka, value human life. Amiina. Twagulibwa na muwendo. Omusajja yatugula na bbeeyi. Ekirala, respect God's creation. Ebitonde bya Katonda biwe ekitiibwa, obutatya buzaala akamanyiiro. Amiina. Avoid harmful intentions. Eyo endowooza yo ey'obutemu, ey'obutayagaliza gyeggyemu. Bw'oyagala obulamu ne munno bw'abwagala, n'omwana bw'abwagala. Amiina. Gwe bw'obanga owulira nga tomuvaluwinga, mukama ye avaluwinga obulamu bwa buli muntu gwe yatonda. Bw'osoma Genesis 9:5-6 etugamba God value human life. Amiina. Leviticus 18:19 ebibi bye tukola mu butamanya. Amiina. Etugamba teweetabanga na mukazi ng'ayawuliddwa. Bangi mwetabye nabo olw'obutaba na bugumiikiriza n'otomanya nti kibi mu maaso ga Katonda. Mubenga n'obugumiikiriza. Amiina. Si kujjula bitayidde. Leviticus 18:2 naye abantu bagikozesa nnyo. Tosulanga na mulirwanaawo. Amiina. Okweyonoona naye. Bangi mweyonoonye nabo, bangi mwegasse nabo, bivuddemu mpalana, bivuddemu nnyombo, bivuddemu kulwana, bivuddemu maka kufa. Amiina. Abalala beeroze. Omusajja yimba akayimba alaga nti omwenzi omusiru ayenda ku lusebenju awo, ate amaddu amangi gakulesa ennyama mu nju n'okola otya? N'ogujubana ku mukene. Emmeeme etatereera. Yeeyo Leviticus 18:2. Emmeeme etatereera ekwagaza muka mulirwana. Amiina. Ebyo tubikola olw'obutamanya. Ne tusobya mu maaso ga Katonda ne tufuuka ebivume, ne tuvumulirwa, ne tukola what we call incest, amawemukirano. Hosea 6:4 byatugamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Singa baali bakimanyi nti omusajja okubeera n'omusajja kibi, singa tebabikola, naye babikola olw'okuba nti tebamanyi nti bibi, tebamanyi nti bisobola n'otuzikiriza nga bwe byazikiriza Sodoma ne Gomora. Amiina. Wano nno twongera okulaba ebibi ebiva mu bujeemu. Ekisooka, okwawukana ne Katonda. Isaiah 5:9 tiikinga. Amiina. Ne bw'onoosoma essaala ez'enkanawa naye nga toli mulongoofu, essaala zo tezigenda kuwulirwa Mukama Katonda. Okutu kwa Katonda kuggule eri abo abakola eby'obutuukirivu.
kugenda wamu what we call spiritual death, Romans 6:23. Ekirala omusango ogutaggwaawo, Revelation 12:5-11. Amiina. Ekirala okwonooneka kw'emikisa. Tetugenda funa mukisa gwa Katonda nga tuli mu kwonoona. Amiina. Katonda tawulira ssaala y'ababi. Obutaddibwamu, ojja kusaba essaala oleme okuddibwamu. Otuuka okugamba oba Katonda asosola oba alina byakolera. Nedda maama, Mukama akebera mitima muki munda nga nakolera tokola ki tomanya, naye ng'asinziira ku ebyo ebiri mu mutima gwo. Amiina. Ekirala tuba tusobola okusuula obwesigwa mu Katonda singa tetukwata mateeka ga Katonda. Amiina. Tuba tusudde obwesigwa ku mateeka ga Katonda. Deuteronomy 6:17 egamba keep my commandments. Amiina. Bwe tukwata amateeka ga Katonda tugenda kubeera n'emikisa ate n'enkulaakulana. Psalms 16:3 egamba balina omukisa abakwata omusango naye akola eby'obutuukirivu mu biro byonna. Amiina. Okukwata amateeka ga Katonda kituyamba okukula mu by'omwoyo. Hebrews 5:14. Okukwata amateeka ga Katonda kiraga obwesigwa mu Katonda. Yokaana 14:15 egamba nti obanga munjagala munaakwatanga ebiki ebiragiro byange. N'olwekyo mba waggulu nga mbakubiriza kye tulina okukola kwenenya kuva mu makubo gatali ga butuukirivu kudda mu makubo ga butuukirivu. That's the only solution gye tugenda okukola okusobola okuwona omusango, okusobola okuwona okuzikirizibwa ng'abantu bali be twasoose okukola ki be twasoose okulaba. Kigambwa Katonda ono muteeka mu Bakatonda obusatu ge Katonda Padre, Katonda Mwana ne Katonda mwe mutuukirivu. Nsaba batuukeko ate mujjemu ekyokwiga Jesus Christ mighty name. Amen. Bane munansonyiwa ssenyiga kifuba nange seetegeera. Mu linnya erya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.